MC Cats, King of the Mike, Bawa Caroline Maka, Kabaka Wetoro, amuwade chilabo nga mwebaza ifo tijatade mukawefwe, okulaba nti tulwa nyisa echirwade echasirim, muguangali ya feiria Uganda. Imabega kwao na kutusako amaule nekugama ti MC Cats afunye omulimu kitongole cha Uganda AIDS Commission, era abantu abamu bava ni baloza nti MC Cats agenda kuva ku TV. Wabula MC Cats ku TV achaliko, nemirimu je kitongole ajikuwa saga nyabulunji dala. Wabula Kabaka Wetoro avudeyo na mwa Award na musima na gamati atadeo ifoti ya amanyi alaze abantu abalina obulwadde obwa sirimu nti okyasobola okutambuza obulamu wadde olina obulwadde obwa sirimu. Nga bwekimanyi bulungi nti omusawo bwavaayo n'agamba omuntu nti olina obulwadde bwa sirimu, abantu abamu babalooza nti ebirooto bye bikomyawo, abantu abamu bate bakyefiiringa mu public, abantu abamu kati babalooza buli gye bayita babasekerera. Wabula MC Cats y'omu ku bantu ababalaze nti you can still make it wadde olina ekirwadde ekya sirimu, okyasobola okutwala ebirooto byo mu maaso, okyasobola okusoma Notch making wadde olina obulwadde obwa sirimu. Era MC Cats y'omu ku bantu abasomesa abantu abalina obulwadde obwa sirimu okusobola okulaba nti bagendera ku guidelines, bamira eddagala, babeerawo nga tebalina stress ya maanyi olw'ensonga nti yafuna ekirwadde, era agamba nti obulamu bukyasobola okutambula, era abaddewo ng'ekyokulabirako okulaba nti basomesa ku kirwadde ekya sirimu. Kino kitongole kya Uganda AIDS Commission kina kiri commission yakyo okulaba nti tutuka mu mwaka ogwa 2023 ng'ekirwadde kya sirimu tukikubye oluku ku mutwe mu ggwanga erya Uganda, era ye campaign etambula kati bageza okulaba nti tulwanyisa ekirwadde ekya sirimu mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Era bagamba nti ffenna tulina okumanya nti tukolera wamu, abalwadde n'abatali balwadde tumanye nti tukolera wamu. Bw'oba okimanyi nti tonaba kufuna kirwadde olina okumanya nti weekuuma, era zezimu ku campaigns ze batambuza, era MC Cats y'omu ku bantu abatambuza initiative eyo kulaba nti basomesa abantu ku kirwadde ekya sirimu. Era Kabaka Wetoro naye we yasizide n'agamba nti omusa John akoze ky'amaanyi okulaba nti asomesa abantu ku kirwadde ekya sirimu, era naye we yasinzide n'agamba nti n'okubanga amusiima, si tugirage nti okyasobola okutwala ebirooto by'omu maaso wadde olina ekirwadde ekya sirimu, abantu abamu balowooza abantu babasekerera, naye okyasobola okukimekinga. Era MC Cats akulaze nti okyasobola okukimekinga ng'olina ekirwadde ekya sirimu, n'obeera superstar, n'otwala ebirooto byo oba ebirubirwa byo mu maaso, n'osobola okubanga ofuka wa kabi. Era esongazo bwezitwe weziri, naye nga MC Cats naye abadde musanyufu kulaba nti Kabaka Wetoro amuwadde ekirabo nga musiima omulimu gwakoze mu kitongole kya Uganda AIDS Commission oba okusomesa bannayuganda ku kirwadde ekya sirimu. Naye abadde musanyufu nnyo kubanga si kyangu Kabaka okuvaayo na kurikoganizinga, si kyangu n'akamu muganda wange. Era MC Cats kya kabi kongu situkuyoza yuza bro, kya kabi kyotuseeko, era olina okumanya nti oyongeramu amaanyi emirimu ogitwale mu maaso. The buzz UG naffe kwe tuli okulaba ntukutuusaako amawulire gonna mu buli sonda yonna ey'eggwanga, gwe ky'olina okukola subscribinga onyigene kadeka notification osobole kubanga omanya updates zona, osobole kubanga omanya bichi ebigenda maso mugwanga ilia Uganda ne musi yona okutwaliza wamu. The Buzz UG with the number one entertainment channel for wetuli okulaba nti obera informed, wetuli okulaba nti kutegeze ebibaba de tomanyi tukusomesa kusonga ezenja ulu abakugutuba na bwanu. The Buzz UG MC Mario Wendy.